Tuli ku lifestyle mwebale kutugobera nze waso Emmanuel katusubire mu bulungi muri mtya buli mu osinze webale akadde ko wayo katugendeke omukulu na manyikidwa nga Wyke Bender. Wyke Bender Wyke Bender yo muku bayimbe basinga kuyimba mu Kampala ayongedo confirminga simungeta busi. Kali, tuchali ku lifestyle, mwebale kutugobirira, nze waso Emmanuel, tusinzira Kampala Uganda okubanga tuwuliziganya. Muli mutya mwenna abawaya kaddeka mwe mbagala nnyo n'okusinga kye mulowooza. Ku 0 3 0 9 6 8 5 2 yenamba esimu gy'ogenda okuba kuyambi ku nsonga za internship, okuli video production, TV presentation, ne camera work, abasoma mu kima kye gy'emantegeeza. Wyke Bender namaze ebbanga tumwogerako ebigambo nti alina enkolagana wakati we ne Mathake. Mathake mumanyi n'omukyala last year ifaanike ebyabuna ennyo ku social media. Like Mathake, comedian, social media influencer, bye bintu byakola, ate photographer, gye gimu ku mirimu gye gyaddukanya. So ono yalabikira nnyo mawulire last year olw'okubanga nude ze zasaasaanira ensi yonna, buli omu n'amwerolera. Y'omu ku bakyala balabika obulungi abaakula obulungi b'obutasobola kunyooma. Naye ono ebigo byamuyitinganako ko nti alina enkolagana ne Wyke Bender. Ne Wyke Bender zenga yegana Mathake enfunda eziwera naye ng'obumu ku bukakafu bujja bwalumika bwe buli mpolampola. Ono finally yagenze ku mukutu gwe n'atwitinga Wyke Bender n'agamba nti yeetaaga Mathake mu bbanga lya nnaku bbiri zokka. Yamugambye nkwetaaga mu bbanga lya nnaku bbiri zokka obe ng'olabiseeko wano. Mu njogera Wyke Bender yalaze nti Mathake is the sweetest girl okwetaba n'okufecharinga mu video yaabwe emanyiddwa nga Turn Up The Vibe gye yakoze ne Epas. Video egenda ofecharinga mu Epas, bakoze oluyimba ne Epas. So same sweet video yaalwo mwawulira ng'ayagala omuwala omu yekka bw'ati Mathake yabagibeeramu nga video vixen, you know, like that. So n'agenda ku mukutu n'amuyita n'amugamba nkunoonya nkwetaaga munaku bbiri zoka. So ate mumanye bera music industry yaffe yebakolera zi video eyo ebibayo babiitirivu nnyo olwa ku video shoot omuntu bavunye mukisa ogumuvuna mu mbeera yonna esoboka. So Wyke Bender ebbanga lamaze ng'anoonya Mathake ke kaseera amufune, ali n'embeera mwayitidde okumuyita out of all over Kampala girls onna abalimu, lwaki Mathake ye muwala yekka yalabiddwako kubanga yagenda ofecharinga mu video za Wyke Bender? Lwaki gwe yavudde na Twitter linga yalaga nti n'ogwe neetaaga? Kyavudde ku ki? Social kyongera okulaga love n'omukwano Wyke Bender gw'alina eri mwana omuwala Mathake era ng'amwetaaga. Currently amwetaaga nnyo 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 n'okusinga kyoluza. So katubirinde video bwe neefuluma nga Mathake akkirizo gibeeramu naye omujja giraba. Naye currently embeera eriwo n'akasende abaguzi akaliwo, Wyke Bender kakutega kibatu eri Mathake. Tunaabirinda Mathake ajja kugamba nti someone went to London onoowulira. Naye nga kyekyo nze waso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.